Okusiba omuzimu kikyamu, okuzannyira mu kijja kikyamu. Mwerabidde, omuntu talina maanyi ku kitalabika. Omuntu munafu nnyo ku kintu ekitalabika. Abalowooza nti omuntu bw'afa aba afudde bwe ffiffiriri beerimba. Omuntu tasaanawo. Okufa kuyitibwa kufuula mbeera. Okufa kufuula. Okufa omuntu aba akyusizza life ng'agenze mu life endala. Okufa lugendo. Okitegeera? Okufa lugendo. Okufa kkubo erikujja ku ddaala erimu okudda ku ddaala eddala. Okufa kweyubula. Omuntu alimu abantu babiri. Tozannyiranga ku ddaala ly'omuntu nga kikulowoozesa nti oyo yafa yamala bibye. Okufa si kusaanawo. Omuntu agatta ebituntundu bibiri. Omuntu agatta omubiri, omuntu n'agatta omwoyo. Omwoyo mwerere tegulina mubiri. Omuntu kye ki? Omuntu atandika ddi? Olutuuka nga omusajja n'omukazi beefuna. Omusajja n'omukazi nga beegatta. Omuzimu guvaawa? Omubiri guvaawa? Omusajja y'alina originoozi z'omuntu. Origino. Omusajja y'alina origino y'omuntu. Endagabutonde y'omuntu eva mu musajja. Endagamuntu ya mukazi. Endagabutonde ya musajja. Waliwo enjawulo wakati w'endagamuntu n'endagabutonde. Endagamuntu kye kifaananyi eky'okungulu. Endagabutonde kye kifaananyi eky'omunda. Ettonde lyali ttonde. Ettonde liva ku lubereberye. Omusajja y'ateeka ettonde mu mukazi. Originoozi z'omuntu omusajja yennyinizo. Omusajja ettonde ly'ateeka mu mukyala teribaako mubiri, guba mwoyo mwereere. Okitegedde? Gwe muzimu. Omukazi y'agenda akubako fuleemu. Omukazi y'ateekako omubiri. Omukazi y'akola figa butya bw'oliba. Amaaso go galitunula gatya, amatu gabeera wa, omubiri guli wa, amabeere geetondeka wa, entumbwe erina kubeera ya kigero ki, ekisambi, olina okubaako obusajja oba obukazi, olina okubaako ekigere n'enjala, olina okubaako olubuto lutonotono, olina okubaako n'ekkende, olina okubaako n'ebbina, biki bwe bityo. Obutonde buba ku lubereberye. Omuntu aba wakubiri. Omukazi akola kitundu kyakubiri. Omusajja yakola ekitundu ekibereberye. Era omukazi talina mazzi gatonda muntu. Omusajja yalina amazzi agatonda omuntu. Omukazi akola bwa ssewamala. Omukazi amaliriza bumaliriza ekyo ekimuteereddwamu. Era teri muzimu gw'oziika bukojja ne gutakusaba kugenda waabwe wa musajja kitaawe wa muntu oyo. Era teguwummulirayo mirembe. Originals ziba zimubanja okudda eka. Okitegedde? Oyo ye muntu. Omuntu kye ki? Ettonde liri bamala oditeeka mukyala. Omukyala n'alitondako omubiri n'afuuka omuntu. Omwoyo ne gwekweka mu mubiri. Omusajja gwe yateekamu. Omuntu atuuka akula ku nsi afuuka omuntu. Okitegedde? Omuntu munda mu ye mulimu ekintu.
ekintu bw'okigatta n'omubiri ne bakiyita omuntu. Ekintu kiba muli munda. Ekintu bw'osanga omuntu ng'olyoka ogamba nti omuntu mu kintu. Ekintu kiri kye kitambuza omuntu ono. Ekintu kiri kye kitambuza omuntu ono. Era kye kimuteekamu endowooza eza buli budde. Eno bodde, mipiira gya motoka, bavuga nvuge, ye muntu. Okitegedde? Era oyinza okuba otambula n'omuntu n'akubulako, oba muganda oba mukwano gwo n'akubulako, n'afuna ekimugamba nti gwe yita wano, ogenda okutunula emabega nga tomulaba. Kye kintu kiri ekiri munda ekimufuula omuntu. Okitegedde? Kakati omuntu atuuka afa. Omuntu bw'afa, omukazi kye yamutondako kimuvaako. Bwe kimala omuvaako, asigaza originals ziri. Originals ezo gwe mwoyo omwereere ogutalina mubiri. Era ebiseera ebisinga obungi mwegendereze. Abantu abasinga balowooza nti ensi baligikungula. Abantu abasinga balowooza nti ensi bagiinako amaanyi. Abantu abasinga balowooza nti balina amaanyi. Abantu abasinga balowooza nti bw'alumya omulala ye tasobola kufuna kintu kimulumya. Abantu abasinga obungi bw'alaba munne ng'akaaba, ono ng'akuba mu ngalo, naye yeerabidde nti n'akuba mu ngalo ayambadde emyoyo ebiri. Akuba mu ngalo naye alina omubiri, enkya guvunda, enkya gumuvaako, gw'oli guvunze n'ogwo gukola ki? Mwawudde enfa ku lunaku olwo. Ono afudde olwaleero, gw'ogenze mu maaso ne by'oliko, pulaani zo zeeyongera mu maaso, naye mwenna bye mufiiririra, ono bw'abiresseewo nawe bw'olibirekawo. Amataka ge tuliko olwaleero gaalimu abaagalimu. Ebibanja bye tuliko olwaleero waliwo abaabirimu nga tebaalina baabika byaffe. Naye olwaleero ewantu wooli we wagula waliwo abaaliwo emabega emyaka okuva mu mitwalo n'emitwalo okutuuka olwaleero wooli. Okitegedde? Ensi bw'etyo bw'etambula. Bagivaamu abalala ne bagiyingira. Kiyumba kya jjajja, bano bafuluma, bano abalala bayingira. Okitegedde? Kakati omuntu mu nsi, singa omuntu amala okumanya ekyo, singa abantu mu nsi benkanya, singa abantu mu nsi b'amazima, singa abantu mu nsi tebazannyira ku bannaabwe, singa abantu mu nsi tebanafuya bannaabwe, singa abantu mu nsi tebabbako bannaabwe ebyabwe, singa abantu mu nsi tebasalira bannaabwe magezi, singa abantu mu nsi beetwala nti bawaŋŋana ebitiibwa. Okitegedde? Ono olwaleero gwosse kw'olwafudde, enkya gw'oli kyuma naawe enkyofa. Kale n'obwenkanya bwetaagisa mu nsi. Okitegedde? Omuntu alina ebintu ebimutambulirako by'aba talaba, kumpi mitwalo na mitwalo oba bukadde na bukadde, ebiba bikulondoola, ebiba bikulaba. Omuntu bw'afa, singa otta omuntu tatuula butuuzi. Omuntu bw'afa adda mu bw'omwoyo. Gwe amusse asigala akulaba. Buli kkubo w'oyitira n'akafunda k'oyitamu n'omukazi gw'okwana na buli kimu. Eriyo abantu abafuna ebizibu, naye ng'ebizibu bivudde ku bintu bye baakola emabega eri. Eriyo famire olwaleero nga zibeera mu maziga, ng'abaana babeera mu maziga, abaana bafa, abaana balumbibwa ebintu eby'enjawulo, abaana babonaabona mu bintu eby'enjawulo, naye ng'ekibonyaabonya abaana byakolebwa bazadde. Okitegedde? Okusiba emizimu si kirungi. Okusimba eddagala mu bijja oba mu balaalo geewammwe si kirungi. Noonya obulamu, noonya emirembe, naye nga totambulidde ensonga eyo. Oli bw'akugamba nti oliko omuzimu gukubanja, lwanagana n'ebbanja eryo. Oli bw'agamba nti emizimu gyewammwe minyiivu, mubuuze nti minyiivu mu ki? Bw'akugamba nti gikubanja ekijjulo, ng'otya mulirwana okulaba ng'okifumba, kkiriza okubonaabonaako, naye totankuulira abaana b'ozaala bye batalisobola. Okitegedde? Oli bw'akugamba nti ebijja byewammwe byetaaga kulimako, lwaki tolima bijja? Gwe n'ogamba nti ate ewaffe banandaba batya, oba sirina budde,
oba nkola nnyo office gye nkola mukama wange ajja kungoba siinaamu kadde. Okitegedde? Leka kuleeta kiteeso nti tukoze tutya okusiba omuzimu ogwo. Ky'osiba tokimanyi. Omuntu bw'afa atandika okusinga amaanyi gw'asigadde omulamu. Omuntu aba munafu ng'aliko omubiri kuba tasobola kubuuka. Omuntu bw'afa ayingira mu process ebuuka. Obaako mukategedde. Omuntu bw'aba omulamu ng'alina ennyama ayinza n'okulemererwa okubuuka omwala. Omuntu omulamu aba munafu n'omwala gwandimulema okubuuka. Omuntu bw'afa mu lutemya lw'eriiso mu ddakiika 5 omuzimu ogwo nga guli Masaka gusobola okulengera emukono. Buli kintu omuntu omulamu kyakola ekyo kyagenda kikolera kiba kyamulabye dda. Omulamu buli lwateesa okutwala eddagala ku ddaalo, ekiri mu ddaalo kiba kyamulabye tannaba na kukola kintu ekyo. Ebintu ebisinga mu bikole nga mwegendereza. Ennono, obuwangwa, ebintu by'omu nsi muno ne mu bika mwe tuva mwattu tebisaanangawo, tebivangawo. Abantu ffe twasaanyawo okutegeera. Okutegeera kw'abantu kwe kwasaanawo, naye byo ebyaliwo weebiri ate biribaawo era bijja kubaawo. Okitegedde? Abantu ffe tutategeera. Abantu ffe tulowooza nti ebyaliwo byasaanawo. Abantu ffe tulowooza nti Lubaale twamulwanyisa taliiwo. Abantu ffe tulowooza nti bw'olokoka n'owulira pasita nga kugamba nti tugoba Lubaale, nti Lubaale kituufu bamugoba, naawe n'osiriwala tebamugoba. Teri ayinza kugobako byewammwe, teri ayinza kugobako myoyo gya kika. Kuba emyoyo gy'ekika bw'oyimirira kadala pasita n'aga nti ye sitaani, emyoyo gy'ekika gikusekerera, gisigala gibuuza ate yazaalibwawa. Bw'abanga yazaalibwa masitaani, ekitegeeza naye masitaani. Bw'aba yeegaana masitaani nti gy'emyoyo gy'ekika, naye yeegaane. Naawe weegaana ogambe nti nange ndi sitaani, kubanga mwova mu kika emyoyo egikuzaala ate ogambye nti sitaani era gikuveeko era gigende. Kiba kya bulyaza amaanyi. Emyoyo gy'ekika egikuleze okutuuka awo ate enkya n'ogamba nti njeesammula. Gw'osuubidde kitaawo yeezaala. Kitaawo bw'abanga waali nga jjajjaawo amuzaala yafa, ate n'ogamba nti emyoyo gy'ekika ngyegobako. Oba otegeera taatawo waali, jjajjaawo azaala kitaawo yafa, ne jjajjaawo azaala jjajjaawo oyo yafa. Gy'emyoyo gy'ekika singa tegyali jjo tewandibaddewo. Gyamala kwezaalamu ne gyezaalamu ne gyezaalamu ne gyezaalamu n'osanga kitaawo. Bali olw'okuba baali bawangadde oba baali bakooye ne bafa ne badda mu bw'omwoyo. Ate pasita akugambye nti nkugobako emyoyo gy'ekika. Oba otegeera? Abantu abasinga tuddemu okutegeera, abantu abasinga tuddemu amagezi. Eby'ennono si bibi, ebyobuwangwa si bibi. Abatusomesa n'abatusingako okutegeera be batulowoozesa nti bino biki bibi. Oli ayimira ddala n'akugambya ddala ekintu ekyenkukunala nti okuteekako omusika kya bya sitaani, okwambala ekifundikwa kya bya sitaani. Omulokole azaaliddwa jjo oba pasita ali mu myaka 3 talina kyamanyi ku byafaayo. Pasita ayimiridde ekkadaala akugamba nti okwambala ekifundikwa oba oyambadde sitaani. Naye pasita ali myaka 3 alina kyamanyi ku byaliwo. Ddayo ku byaliwo weebuuze nti gwe okutuuka wano wooli ng'oyambala engoye ezikoleddwa mu ppamba, bajjajjabo baayambalanga ki? Ojje ng'otunuulira emirembe n'emirembe nti baasooka kubeera bwereere. Bwe bamala okubeera obwereere ne beesiba amakoola. Bwe bamala okuva mu makoola ne bayiiya amaliba oluvannyuma lw'okubeera nga bayigga ensolo n'okunoonya ekyokulya amaliba, naye nga bayambalangako ne ku nsimbi ez'omu nnyanja, ensimbi eŋŋanda. Ate bayambalako ku butiiti, naddala sayidi ey'abachwezi bayambalako ku butiiti, bayambalako ku nsimbi eŋŋanda ez'omu nnyanja. Okitegedde? Omulembe gw'okuba nti banoonya ekyokulya, bassa ensolo ne beegombako eddiba, beesiba amaliba. Omulembe gw'okugenda nga bongera okukozesa emitwe n'okuyiiya, bayiiya ekyambalo mu lubugo gwe mutuba, banoonyereza
ne bayimbula omutuba ne bakolamu ekyambalo. Ekyambalo ekyo ne kijja nga bakyesiba. Bwe bakyesibanga ne baggumira, okitegedde, obwandibadde obusolo obuyita ebweru oba obulingiza ne baga nti mu mbugo, olw'ensonga nti bayambalanga embugo ne buggumira obusolo obw'abakyala. Okitegedde nti olubugo yalwezingiriranga emirundi mingi naaba nga takyayolesa bwereere bwe. Baga nti mu mbugo, era olwaleero omukyala bw'omukwata ku kasolo bwe mubeera mu kkoti nga muwoza bagamba nti yamukwata mu mbugo. Okitegedde, olubugo ne lujja nga kyambalo ekikulu ekyaddirirwa engoye, era ekyambalo ekyo kye kyambalo ky'obujjajjaffe. Okitegedde, ekitasobola kusaanyizibwawo, ekyambalo eky'ennono. Okitegedde, ekyambalo ky'omucwezi eky'ennono, butiiti. Okitegedde, ebyokwewunda ebyo, awo omulembe gw'engoye ne gujja. Emirembe bwe gijja gikyuka, ebyaliwo tebisaanawo. Bw'osaanyaawo ebyaliwo oba totegeera. Omufuzi w'eggwanga oba pulezidenti w'eggwanga bw'akwata eggwanga n'alifuga abira ebyafaayo, tasobola kulifugira bbanga ddene. Omukulembeze w'eggwanga ng'abadde pulezidenti bw'aba anaafuga eggwanga oddisobola, yeesigama nnyo ku byafaayo. Bwe yeesigama ku byafaayo anoonya omukulembeze yaliko obunafu we bwali, n'anoonya omukulembeze yalikoomya emyaka giri, yanafuyirawa, yawangulirawa, amaanyi ge gaamuli luddawa, kiki ekyamuleetera okugwa. Bw'agattagatta abakulembeze basatu n'agattagatta obwongo bwabwe n'engeri gye baabeerangako n'ebyabaviirangako obunafu, ono n'afuna amaanyi, abeera aliwo mu biseera ebyo. Anaasobola kyokola, olina okuddayo mu likodizi. Omuntu akyawa ebyafaayo tasobola kufuga biseera by'abeera afugiramu. Omuntu atambula omuwawa tasobola kukungula nsi eno. Omuntu alina okutambula ng'ajjukira ebyafaayo. Bwe wabanga ewammwe waaliwo ekkomago nga mwali bakomazi, olwaleero muli mulembe mupya, waakirigula ensaamu ogiteeke mu makaago, wadde ng'ennyumba yo ya kizungu erimu semiti ne tiles, teekamu ensaamu. Bwe wabanga ewammwe walabanga bajjajjabo bambala emikalabanda, gulayo engatto z'emiti ziteeke mu nnyumba, waakiriza mbalengako olwo olumu ng'olaba TV oba ng'osoma amawulire oba ng'onnyose. Okitegedde, abantu abasinga obungi obasanga mu maka nga yazimba ebigere nga mugagga, akuza ali myaka 55-60 nga yazimba ebigere, atambulira mu malwaliro buli budde, bamujjanjabisa amalwaliro, ebigere byazimba bisanyalala biki, naye ng'ekintu kyali kimu. Omuntu oyo aliko omuzimu gwa jjajjawe, yayambalanga mikalabanda, ono yeemalidde mu ngatto ezikubwako eddagala, ng'ekintu kiri kimu, amaka ge galina okubaamu emikalabanda. Okitegedde, naye nga yeeyita pulofeesa. Obutabo bw'amawulire tebuggwa mu kabadayi, tebuggwa mu ntebe mwatuula. Okitegedde, buli kimu akiyina, firiigi teggwamu nnyama, ayina agabwa agazungu mu kisaakaate, biki, ayina ekikomera, mugagga, emmotoka ebeera wali, ali akawundo, musajja mugagga atambula atudde, naye mu kutambula nga atudde nga talina mirembe, nga n'ebigere bw'abirinnyisa ku muliro gw'emmotoka oba ku buleki bimuluma. Mirembe kyegyo. Abantu lwaki temulowooza? Osobola okuba n'emmotoka otambula otudde naye ng'ebigere byazimba. Eriyo abantu abamu amalwaliro g'abalowooza nti ebigere birimu obuwuka. Siibanga mu sitokisi, yambalanga sitokisi. Osanga omusajja omugagga oba omukazi omugagga ng'alinga katyuni, asiba mu sitokisi, era azisulamu. Bw'agenda okutambula ne bwaba mu siripa sitokisi, mu ddwaliro baamugamba ebigere byatandika okuzimba bisanyalala, bikola ki, obuwuka obulala bulemu biyingira. Naye ng'ekintu ekimusumbuwa kiri mu bujjajjaabwe, nga tategeera. Ewaabwe bwe wabeerayo ebikolebwa yafuna ssente tayagala kumanya, tabawa budde, teyeebuuza. Okitegedde, bwe baamuwa obusika, ebifundikwa bwe byakaddiwa, teyafaayo. Ssente weeri, amakooti agula, muserekiti gavumenti gava Bulaaya, biki, alina mikwano gye Bulaaya bamuweereza engoye ez'okwambala biki ng'atadda mu bifundikwa. Ekifundikwa bwe kikaddiwa nga kibeerawo oba kisensebuse yamanyi. Okitegedde, oluusi baamugamba balina jjajjaabwe yayambalanga emikalabanda, oluusi yamusikira
eri abagagga bamu nga yasikira jjajjawe nga yayambalanga n'emikalabanda ne bazimba ebigere ne bakula ki ne bazimba amagulu ne babawoolezaamu ate simanyi tolina musaayi biki okitegedde. Kakati ebintu ebisinga mu byegendereze obutalabika businga omuntu omulamu amaanyi. Mulekeraawo okuzannyira ku malaalo, mulekeraawo okuzannyira ku bijja. Olwaleero obuliddwa emirimu, olwaleero obuliddwa ssente, obuliddwa essanyu, ofuna embuto zivaamu, bakugamba nabbuguma, ate olina olubuto bw'otambulako bakugamba lwewanise waggulu. Abakazi abasinga obungi batera okufuna ebizibu ebyo, olubuto lwewanise. Bw'atambulako ku musawo nga bamugamba nti muzimu gwa ssengaawo naye gubanja munyiivu, okitegedde. Ekikazi nga kiwamatuka ebigambo jjajja tugusibe, okitegedde. Ekigambo tugusibe kasita okikkiriza nga mukola mikolo nga musiba ng'ogenda ku malaalo ng'ogazannyira ku batera basindikayo ssaawa 9 gwa kiro oluusi 8. Oluusi okulabiriza oba misana n'agenda n'alabiriza bagenze kulima n'agenda ku kijja nga yeepaatikako ng'ateekako ddagala, okitegedde. Ekyo ky'okoze ne ky'osabye obutalabika tebukukaayanya, ky'osabye ogenda kifuna. Otusibye kufuna nti kale funa. Ekitusibisizza kufuna mirembe. Oyagala mirembe, kale katugikuwe. Ekisibisizza omuzimu, oyagala kufumbirwa. Kuba watambudde ku musawo omulaguzi n'akulagula nti ekikulemesezza amaka, ekikulemesezza okufuna obufumbo mw'otuula n'okkalira, olina omuzimu gwa ssengaawo. Gubanja kino bwekiti ne bwekiti ne bwekiti. Ogenda okuwulira bye gubanja nga byesittaza. Mbeera ntya n'ekibbo, mbeera ntya n'olubuga, mbeera ntya ye bandaba batya. Olwo olina amalala, okyaza abasajja, wakwana omusajja akola ku siteesoni, gundi petrol station. Wakwana omusajja akola mu kabbanka wali ku kkubo. Bwakukyalira ewasanga watya, ogenda okuwuliza ebintu bye bagamba kibbo, lubugo, endeku y'omwenge, mulimu oluseke, amalala, omusajja gw'okwana olaba kwasa ensonyi biki. Obulamu bwo obuzannyiddemu, obulamu bwo obugasseemu eby'abasajja, obulamu bwo obugasseemu amasanyu g'ensi. Omusawo omugamba jjajja tugusibe. Ng'akugamba eddagala lino olina dditwala we baaziika ssengaawo. Ekitwazizza eddagala ofune amaka. Gw'ogenza okusiba akugamba nti oyagala maka, kale kyekinsibizza, kale omusajja yamunoonya. Omusajja ng'amunoonya wayita emyezi 2 ng'ofuna omusajja, omusajja alinawo ne kasente ng'ateesa mangu nnyo njagala kwanjula. Ng'ojjeewa jjajja eyakkolerako, jjajja byakola, jjajja nzize kwebaza, jjajja nti munne sina bulungi sente tutegeka na mikolo, munnange ensonga eyandeta luli, jjajja munne omusajja namufuna tuteekateeka mikolo. Oyogeza ebirimi omugwagwa. Nga n'omusawo asanyuka, akugamba twandiguzeewo naawe embuzi, twandiguzeewo embuzi ne tugyokera namuzinda. Namuzinda yakola ku nsonga zo. Jjajja nkamange yammeka baginoonye, nga mwokya mbuzi nga mwokera mayembe ew'omusawo giwalaga. Ng'ogenda ng'emikolo gigenda mu maaso, omusajja ssengaawo yamuleese gwe wasiba. Abantu abasinga bagwa mu tteke, naye nga tteke zireeteddwa oyo gwakoze ekikyamu. Eddaalo lye wasiba lyali mu kitaawo, lyali mu ssengaawo. Bakugamba ssengaawo abanja, n'ogaana tumusibe, n'ogenda omusibe. Ssengaawo yennyini n'akuleetera ekyo ky'oyagala, naye ng'akuleetedde butwa. Kakati nga mukola mikolo, embaga ng'ebeerawo, nga mutandika maka. Mutandika amaka, ng'otandika ofuna lubuto myezi 3 nga lukyankalana. Olubuto biki ng'ate otandika okugenda mu bakazi abakola bamanyi eddagala, nange nga bakuwa ddagala, ate ogenda ogira bwe luti ti omwana yeezinzeemu endira. Olubuto olusooka luba lutuuka myezi 8 nga luvaamu.
nga mubeera maka biki ng'omwana waddako okubiri mu muzaala nga mu muzaala biki okitegedde omusajja eyamuleeta y'ono gwe wasimbako eddagala bye wali oyagala wabifuna nga mubeera maka nga mutandika obulamu bw'okubonaabona omusajja ng'alyoka akwanirako gwe abakazi muzadde omwana owokubiri yasooka yafa owokubiri waali omuyonsezza akuza atandise ppiwano omusajja bwe mwali muteesa atandise okuyita ekikazi akukwanirako bamalaaya asulayo bwajja emmere yo tagirya ekiyumba kyafuuka ky'omu omusajja akulangira akuwandulira n'amalusu biki takyakulekera ssente amaka nga gakusobera nga totandika kutambulira musawo atereere okitegedde okutambula bw'oyambibwa nno n'otambula ew'omulaguzi nga bakugamba omusajja nno empewo zo nga tezaamusiima okitegedde tezaamusiima ngera ate kati zaagala ki nde munnange empewo zo nnyiivu tezaamusiima biki oyo ng'akuwaayo ku ddagala genda weesiga eddagala lino mbizigo mujja kubeera bulungi ng'obeera mu maka ng'awo nno ofunayo olubuto olulala nga nalwo olufuna ng'oluzaala nga mubeera mu maka bwe gaterera bwe gayuuga nga obwana busoma oluusi butuuse oluusi pittu oluusi piffo nga muzaala abaana nga mutuuka ne mu baana nga 4 oba 5 okitegedde akati nange mba mutuuka mu maaso eyo olina omwana wo agenda kutuula Pyero bwe bagenza okulambula ennabugabo omwana abadde agenda okutuula ebigezo bali mu kamalirizo 41 days more to go candidate afiiridde mazzi oba omusota gumuwozze oba omwana emmotoka emukubidde wali ku luguudo okitegedde mulekeraawo okuleeta amaziga nga mwerabidde bye mwakola emabega eriyo famire ng'abaana babonaabona lw'abazadde bye baakola eriyo famire ng'abaana babuliddwa amaka naye nga abazadde balina bye baakola mulekeraawo okutambulira mu butamanya mulekeraawo okubuzaabuzibwa tambula ku musawo ng'omulaba nti asimba ensonga tambulira ku musawo akulabula totambuliranga ku musawo akola bikusanyusa tambulira ku musawo akugaana by'oyagala ebiseera ebisinga obungi abantu b'ensi bw'agenda ku basawo n'asanga omusawo ng'amugaana by'ayagala awo ng'abuukawo abantu abasinga banyumirwa nnyo abasawo abakola bye baagala jjajja njagala genda bweru okitegedde oli n'amukuba omweso n'amugamba kuba nga sibe jjajja n'amugamba ani yali siba mpewo za kika ndaba empewo z'ekika tezikukkiriza genda jjajja tukoze tutya kuba jjajja sirina budde bugenda kukola mpewo jjajja tosobola ziwummuza jjajja tosobola zisiba okitegedde jjajja nga muddamu nga kizibu jjajja nga akyetaagisa ki akyetaagisaamu ebintu bingi jjajja ne bwe kaba kakadde jjajja visa yafulumye ne bwe kaba kakadde njakka ku omusawo bw'awulira akakadde kanoonya abaana be batudde wazuula apangisaawo eddagala balimuleetera bamuguzaguze omusawo sente zaayagala omusawo ng'akemebwa okitegedde akati mune nga bakola mikolo giwummuza mpewo gisiba mpewo naggambye empewo tezikaayana okitegedde ng'olinnya nnyonyi ng'ogenda bameka be muwulidde ng'alina mu kkomera yagenda bweru bwe yatuukayo ne bikyankalana abattiddwa ebweru abaana batabukidde emitwe ebweru abaana bebafumise ebiso ebweru okitegedde abaana be bakwatidde ebweru abaana abakomawo kuno nga takyasobola kuzaala abaana abatuuka eri ne bazenebwa embwa ne zibakolako emikolo okitegedde bino by'osibye olowooza nti obisibye omuntu alina omubiri tasobola kusiba bintu by'atalaba
ekyo mu kisimbe k'essira. Omuntu aliko omubiri, omuntu aliko ennyama tasobola kusiba bintu bitaliiko nnyama. Obeera okyali mu kitanda ky'oteesa okugenda ew'omusawo enkya biba byakulabye dda. Okitegedde ne by'onookolayo byonna. Ebintu ebitaliiko nnyama, ebintu ebitaliiko mubiri, ebintu ebitudde mu bw'omwoyo emyereere oteesa bikuwulira. Ne ky'olowoozezza munda yo biba bikiwulira, kubanga naawe munda yo mulimu omuntu atalabika gwe muzimu. Okitegedde? Omuntu omulamu kino nkiddamu mulekeraawo okukola ebintu n'obusiru. Bireetera famire yo mu maaso okwebuuza nti naye taata. Abaana ne bakomewo kale baga taata embeera ng'etusobedde. Abaana bawala ne bakomewo ne baga maama buli musajja njagala kandekawo maama. Lwaki omusajja gwe njagalako ate bamunsigulako maama? Lwaki nvaamu embuto maama? Lwaki nze? Abaana bakomawo nnyo mu bazadde. Abaana ne babuuza abazadde ebibuuzo, naye abazadde nga tebalinako kye bamanyi. Okitegedde? Balinako bye bamanyi. Abazadde balinako bintu bye baakola. Kitegedde? Abazadde basirikira ebintu. Taata yagendako ku kijja, alina muganda wa muwala n'abaalina empalana, n'agenda ku kijja mbw amusindikira omuzimu. Kitegedde? Taata alinako emikolo gye yakola muganda we n'afa. Taata alinako ebintu bye yatambuza, ebimu bye baamulagira okukola n'okusiba n'okukola ki, sisita we n'afa. Kati abaana bazadde omuzimu gwa ssenga bwe gubasumbuwa. Okitegedde? Naye nga byakolebwa taata, byakolebwa maama. Maama alina bye yakola. Okitegedde? Maama ebukojja gye bamuzaala alina bye yakola. Ebintu ebisinga obungi, abantu abasinga obungi baddukira nnyo mu malaalo, mu bijja, baddukira nnyo mu malaalo. Okitegedde? N'abako ebintu byakola, oba malaalo g'ebukojja ne gagamba nti ezzadde lye lyonna amaanyi gavudde gye bazaala maama. Muwala waffe n'atukola bw'ati, ali ku mizimu gy'abajjajjaabe, ali ku mizimu kuliko ne kitaawe, ali ku mizimu kuliko ne bassengaabe. Kati amaanyi g'ebukojja ne gajja gye yafumbirwa ne gagamba nti ezzadde lyalizaala tuliko limidde. Abaana ne batambula ku basawo nga tebatereera. Abaana ne batambula ku basawo nga babagamba nti obukojja bwabasiba. Naye nga yali maama, yali anoonya mirembe, yali anoonya bulamu, naye mu butamanya obusiru bwalimu n'omusawo gye yalaga. Okitegedde? Ate ne basawo bannaffe babeeremu ekisa. Basawo bannaffe baleme kugoba nnyo nsimbi. Abantu abatudde mu buwangwa n'ennono ng'oli musawo, oli jjajja w'abaana, ozzukuza, okola ku nsonga za lubaale, ensonga z'empewo, ensonga z'emirimu, ensonga ezisumbuwa abantu, ng'ozituddemu ozikolako, tubeemu ekisa. Okitegedde? Tuleme kukola bintu kigoye weezinge, tuleme kusanyusa bazzukulu, tuleme kukola kisanyusa ono azze mu maaso go. Tokola kisanyusa ono, wabula kola kyokola ng'okikola ng'omuzadde, kola kyokola ng'omubuulirira. Teri kintu kyokola kitabbulukuka, teri kikyamu kyokola kitavaayo. Okitegedde? Omuntu bw'omutta enkya bisituka. Ebintu ebisinga ebikolebwa ng'okyalina amaanyi bibbulukuka nnyo ng'okuze naye nga tokyasobola bitereeza. Ebintu ebikusobako ng'okyali muvubuka bijja nnyo ng'abaana bo bakuze batuuse okuzaala banna bannaabwe. Waliwo ebintu ebimu ebikyayisa abazadde abaana nga bakuze. Waliwo abaana abatambula ne bazuula ebintu nga byewuunyisa naye nga byakolwa taata ne maama. Okitegedde? Abazadde eriyo omukyala ayinza okusanga mu maka omwana nga omusajja yamuzaala ebbali, omukazi najja n'afumbirwamu n'asangamu omwana ng'omusajja yalina gye yamuzaala. Omukazi n'atambula ku musawo, imagine, n'akola eddagala erifuula omwana ono atategeera. Okitegedde? Kiki ogenda okuleetera abaana abagenda okufulumamu? Omwana gw'okoze ekintu ekyo tekikoma ku ye. Buli lw'olumya ekitonde, buli lw'olumya omuntu, lowooza ku zadde gwe ly'ogenda okuzaala, lw'oyagaliza muka kitaawo, lutta nnyoko.
luyagaliza muka kitaawo gwofumbira ey'omutwe olugero olwo mu lumanyi okitegedde abakyala mwegendereze ogenze mu maka osanze omusajja yazaalayo dda abaana 2 ebirowoozo n'omutima bikulimbye bikulowoozeseza ebintu bingi okitegedde otambudde ku musawo omusawo naye akola by'oyagala omusawo agoba ssente z'ayagala omugambye nkuwa $50,000 abaana bano njagala obasendewo ewaka babe nga tebalaba na kkubo libazza okitegedde omusawo n'akola eddagala ne likola ky'oyagala kituufu abaana ne bava mu makoomo kituufu eddagala lino ne litabula kitaabwe n'abalabanga abatali bo n'atabuka n'akayana ne bavaawo kyekiddirira enda eyo ejja egenda okufulumamu ogiteebezaamu ki egenda kutambulira ku kikolimo okitegedde eri abazadde abazaala abaana ne babulirwa ddala amagezi ate abaana byasangamu ne babeera number 1 ne babeera the first mu nsi okitegedde ate ne batandika okukwatira ku bano gwe bwe wayitanga abaana okitegedde kale temwepankiranga ku bintu bye mutalaba tolabanga ewantu we mwaziika omuntu n'olowooza nti bitaka olw'okuba amalalo tegoogera olw'okuba kijja olw'okuba towulirawo ddoboozi olw'okuba olaba bitaka entuumo y'ebitaka dalo semiti ng'olaba bisemiti okitegedde tosuubirawo bulabe ekijja kya bulabe nnyo amalalo ga bulabe nnyo omuntu afa mubiri omuntu abaawo buli kintu kyokola kyonna oba kitamu yaleka byapa bya ttaka mubigabane mu bwenkanya oba ndagaano za bibanja muzikwate mu bwenkanya eyabikola alaba okitegedde gwe kyolowooza nga agabanya ekingi kyolowooza nga asinzizza ku munno oyinza obutakifunamu mukisa ate gwe mubbye gwe muwadde akatono enkya n'abeera the first okitegedde eri abantu abalina emitima egy'ekirogo eri abantu abalina emitima emigumu eri abantu abawulira nti muganda wange gundi bwagabana kino awulira afa awulira ayabika ebintu ebyo n'abantu balina okubyejjamu abantu balina okutukulwa emitima genda ofukamire ewantu genda opame empisa embi omutima omubi omutima omugumu omutima ogw'ekko omutima ogutaagaliza mulala osobola okulayira enkya n'ogenda wali n'opama ekintu ekyo noga nti mpamye kino ng'omuntu bwakeera enkya n'ava ku mwenge naga nti nvudde ku mwenge ndayidde okitegedde kuba omuntu w'omutima omubi mu nsi ebiseera ebisinga obungi ayita mu bizibu biba biyitirivu nnyo kitamu yaleka endagaano jjajjamu yaleka endagaano zoogera ku kibanja ky'egindi abaana muli bana genda mugabane mu mazima n'obwenkanya leka kugamba banno kubasalira lukwesikwesi nti wano yampawo mu bulamu naye nga takuwangawo obutalabika bukulaba ensi togiriko wekka omuntu omulamu aliko ennyama aba alabira kumpi abantu abafa bafuula mbeera omuntu bw'afa olaba nnyama wano nti yeefudde muntu tafa muntu aba afudde embeera just kiringa kufuula mbeera akwekweka bwekwesi n'akudda mu butalabika bw'aba yagadde asobola okukuwabula asobola okujja nakugamba nti kino nkyagala bwe nti ne bwe nti ennyumba yange tolaba ng'etonnya omuntu asobola okuba nga yafa najja nakuga nti muddaabirize ennyumba yange muntu asobola okuba nga yafa naga nti eddaalo lyange amazzi gampitamu muntu asobola okuba nga yafa naga nti amalaalo obutulume bwasimamu ekituli mwakabira bo mulundi gumu omuntu bw'afa asobola okudda n'awabula omuntu bw'afa asigala nammwe okitegedde wabula ennyama eri eba ekooye ekiseera kyekifa nga kituuse muntu n'afa naye omwoyo gusigala nga bwe gubadde omwoyo tegufuuka gusigala nammwe gutambula nammwe era omwoyo gwo gusobola okukulabula ebintu bingi osobola okuba ogenda kugwa mu batemu maaso eri waliyo abatemu n'ofuna omwoyo gukugamba yita wano enkeera n'owulira nti wali battiddewo omuntu naye nga wabadde onotera okutuukawo n'ofuna omwoyo gugamba tuyite wano okitegedde kale ebyo ebibalabula bulijjo mubyefumiitirizeeko mulowooze nti waliwo omwoyo omulala omuntu gwatambula nagwo okitegedde obuwangwa n'ennono mwagale ennyo ewammwe mwekubireyo nnyo mugoberere nnyo ebyo ebyaliwo ate mwebuuze nnyo munoonye okumanya okitegedde tosibanga omuzimu
togenda nga kukijja ng'ogenda kikolerako kibi, togenda nga kukijja ng'ogenze kiteekako ddagala. Tokkirizanga omuntu akuwa eddagala lyonna nti olitwala ku kijja. Tokkirizanga nti okusimba eddagala ku kijja mwe muva emirembe. Tokkirizanga nti okusimba eddagala ku kijja oyinza okutta gundi olw'okuba osimbye eddagala ku kijja. Tolimbibwanga nti genda osimba eddagala ku kijja omuzimu gulumbe gundi. Ebyo byonna bya bulogo, bya butaliimu. Mugenda kuleeta embeera embi mu maaso ey'amaziga nga ne kye mwakola mwakyerabira. Olaba omwana wo ng'akukabira mu maaso naawe okaabe naye ng'okimanyi obuzibu buva ku gwe omuzadde. Kansubire nti ebintu bino mbitegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.